Aussi, amanya ne dobozi nze Naren XC omuvumbuzi natera nkomyeo nate nenga mwasuze mutya mugamba mutya muri mutya nadala abantu abali e Uganda abantu bafeyo bamama batata basengaba abemikwano mugamba mutya muri bulungi olunaku lulungi kansubire rubatambulira bulungi nyonyonyi nidala natera tuyingideo ne program ya Feather House. The House nakutegeza nti tuina bingi nnyo bye tugenda okubanga tusosotera obanga tukuleetera naddala gwe omuvubuka eyandyetaze okubanga oyagala okugenda ku kyeyo naddala gwe ali interested okugenda ku kyeyo biki by'oyina okubanga omanya bye bino wammanga twabikutegeeza nti omuvubuka biki byayitamu oba omuvubuka ali ku kyeyo biki byayitamu okujja oba okubanga ali ku kyeyo okitegeera muganda wange bingi nnyo bye tugenda okubanga twogerako kye bayita relationship long distance love eyo eryetya omuvubuka agifacinga atya then obusosoze twali tumanyi nti obusosoze buli mu Uganda nga bwe bagamba nti Uganda wali obusosoze naye ate munnange temunnaba kulaba busosoze abavubuka banyi nnyo bye tugenda okubanga tukyaza oba bengenda okubanga nkyaza batubuulire biki oba bizibu ki bye bayitamu era bakikola batya era biki bye batunuulidde batuwe o emiramwa mingi nnyo bye tugenda okubanga twogerako kankole bwe nti ate era nkomewo n'omuvubuka atubuulire biki bye wandyetaze okumanya gwe munnange nga tonnaba kujja ku kyeyo oba challenges zoyina okubanga wetegekera oba ebizibu bibasanga ku kyeyo naddala omuvubuka yandyetaze okubanga agenda ku munsi z'abawalabiya okitegeera oyagala okumanya bizibu ki bavubuka bye basanga naddala mu nsi z'ebuwalabu agenda kubanga atunnyonnyola bwe njogera ku nsi z'ebuwalabu nkiwa abamu mmanye ensinga ssatu n'agenda kuba abitumenyera mu butonotono tutegeere ensi z'abuwalabu zensinga ki abasinga mumanyizi Dubai zi Jordani naye agenda kubanga atumenyeramenyera sebo tusanyisa okulaba amanya John. Okay, tugendera of keeping okay, mkulu John, abantu nadala abavubuka abali eyo ewaka e Uganda bandyetaze okubasomesa okitegeera okubasomesa bizibu ki omuvubuka oba kampuni ki entuufu zalina okubanga ategeera nga tannajja ku kyeyo ozirabira ku ki obubonero bungi se naye nga tonnagenda eyo ojja tunako mu kamera nga tonnagenda eyo olina ky'osoosa okubuuza ensi omuntu abeera e Uganda eyo namugamba tugenda Dubai tugenda wa tusooke tunnyonnyola abantu bategeere bulungi nsi za Buwalabu Buwarabu yo nango ja Arabia nsi za Arabia kati ekintu ekisinga okutunda Dubai Dubai amatu abasinga Dubai kale kati ne kati ennaku zino ewuliko olwa World Cup nakye naye ensi z'abawalabu oba ze bayita Gulf countries ensi eya UAE UAE ngawulira UAE takitegeera bulungi United Arab Emirates oyinza okuba okitegeera naye omuvubuka ayagala okujja okuba ekyeyo wawulira Dubai ekituufu Dubai kibuga ekiri mu UAE owulira Abu Dhabi Dubai simanyawa Dubai yesinga okubeera common okitegeera ndoza ne Abu Dhabi naye nga biri mu UAE bwo ne bu Emirates obulala obuli muki buli mu UAE ne Dubai yesinga ndoza ne Abu Dhabi kati ebibiri mu nsi ya UAE kati ate tuwulira zi Jordan zi Bahrain ezo zonsi ziri mu buwalabu waliwo Oman waliwo Jordan waliwo Bahrain Saudi Arabia Qatar Ne kata eri mu under UAE. Ah, nedda. UAE nsi yetongodde. Okay. Kata nsi yetongodde. Kata neiba ne UAE. Okay. Ne waluwa amazzi ge gabaawula ssebo. Kata neiba wa Saudi Arabia. Waggulu waliwo Bahrain.
Ndoza banange muulira. Then Oman, Jordan, nese ndaleza bwala mpatezi. Kwa nese zifalaka hoktuwa nizamu na nina yisebo. Kakati mkoro John, abavubuka abali ya Uganda. Bandi etazo kumanya, nti kampuni ezitwala abaana kucheyo. Entufu zimanyira kuchi. Nenchamu. Chicho ziraba, chicho inzwa oku, like, chicho zi guenga kukwe. Abintu abirudemu, gozi tegerira kuchi. Mkama wangi, sija gamandi birudemu nyo. Esewe. Na ye, mbuza kuchi na vye kwa chepani. Esewe. Uganda companies nyingi. Esewe. Na ye, uwe tegeriza bubyo nache zikola, bezikola. Almost CBM. Yes, sir. Which take it. Utani kila kula kuzasu, kasigena kuzime nyama nya, na ye, ashege dash take it. Yes, sir. Zona set up yazo yemu, setting yemu. Which take it. Kati, kati yena biro kumanya, bande kuyaga yaga. Kati, wulaba kapa ni nyingi ziranga, lady juke la business. Atu tunai isi ucha media Uganda. Bude company reta kalangu, bajiwa ni ranga. Government again, I'm going to go to the government. I'm company to go to the government. I'm going to go to the Africa. I'm going to go to the government. I'm going to go to the house. Nadala kucheyo. Bichibi haino kubanga yeti gikira kucheyo. Yane njezi njenji. Olaba, chisoke environment. Nine chituche tero kugamba avoka yetu vera nabu. Environment ye Uganda, weye Kenya, weye Ghana, is totally different. Ku environment yeno. Nisiza wala buzina environment ya anja uro mkira ime iti na chiji. Kati okusoke la dada, katifamunga tu wakajeno. Obudde bweno dara sama. Sama, bucha mangu, buruwa ofusiba. Kukabai nesh, eshiro, chimpi, ate emisana muwavu. Ati katika tuwa tida muwenta, olabanga eshiro chinene, ate emisana mti. Zige nwela sawa kumi mkulo obudde mkosechi. Eyo challenge emu. Eshira ni mele. Mele. Mele yenu. Zine si, katika mele chiji osobe la mudongo. You never generate a place. Importation, importation, they import everything. They import food. Yeah. Importing a marriage it is so expensive. So, you know, so to subir a puya toke, Simanyang and a puya gong. Yamaridadi, Mivao. You know, hope is a mchere. Chamisana, Chaguro, Kumazinachi, Namuchere. And then you have 80 Tabulanya, Rosanga, group of Munyakasa, if I got a marriage. Nila ngatiba chivawa. Kati kweyo challenge joyo gedeko. Yemu ye affectinga ne nese ndalanga zi Jordan zi Katazi zi Dubai. Kuchoma nyakarisha yemu. Chisinzira. Omwana alie Dubai. Yeah. Chagendo facinga na ona alie Katazi. Chinyo ule chinzo kubei rao. Kati kambona bafana kachengi kafane zezimu. Wakurubra waga matukulisa, tukusuza, tukutuwa na kumulimu. Tukuwa buja anjavi. Omunda atene makuni mato musafu nika kutoa kakadeka mu doctor omene mu musafu nechitu unwa ni setting days kwa dachi ezigwa mu ochitegeera so kati gobera frustrated ino na kasi ndiko kalaba echino gamba baje kumpe mere baje kumsuza baje kumpo kujia njavi bangwa ra kumuli bangwa ra buli chimu chichitu fuba bibawa na ye omutindo ochitegeera nusanga nga wewa kachitu fu ni wewa kotia oria ori de mere chimu wakana tuwa mere ya wewe kati ngafe okitegeera yafe bagamba ojja kulyanga woyagala ninga olyanga woyagala ki ekitegeera omuchere ninfumaje bakifumbye mu ero lyako kyosobodde nokola ki okay oh yes yeah okay
nenga kocha kampani nge wagambi ugo muna mama mugazinyo mugazinyo era tuinofu tetukomye lero tetukomye lero tujja kubanga tujja ngabo tusomesa yeah. Ngabo somesa na dala bavubuka abali Uganda abagalo kujja kuchi kubyeyo ne munsendala ba olira mu kutunulira okwange oba bwemba nchitunuddemu botu ogera ku kigambo relationship nchiwo kitegeera okitegeera botu ogera ku kigambo relationship abavubuka yange ne byenkola nabo yewaka yewaka ne bazadde bange kale patana oyongera biwa obwachola manyiro nato keno eh pina ishiro cha tugenda mtu ko kokolo kuna patana ngokola na namuza akoze nani patana guni patana guni kati kuyongera patana bye milimu kuba relationship ziza feza muchala ekintu ekyo okitegeera bulungi nnyo lwaki ready esinga obungi mu relationship ngo muvubuka avudde Uganda arudde ne mukyala we arudde ne girlfriend we bawukanye ngate tanabana kumala miezi ebiri esatu eno kiva kuki songa nyingi kati ebise ebisinga wotuuka eno kangambera ife ekyuka ofuna ebirowoozo nga bingi ekisooka nga omuntu yali badde akubeererawo sometimes okuyaga okugumyagumya yali badde mukyalawo mwami wo girlfriend wo baki ekirala nesha y'omulimu egikolebwa eno n'esaawa zetukola obudde bubeera bungi obumanyi weesanga oluusi nga communication ejja kukkamuko ovudde ku mulimu okooye omukyala girlfriend oba omwami wayagala kwogera naawe wetugendedde mu kuwummula era kyembadde nkugamba nti ebiseera ebisinga kati kabwa example feno gye tuli kati fe tuli dola kati kuboza kilometers meka eziri wano mpaka ne Kampala wala omuntu gye wamuleka si bwe kiri naye awo nga ekyosigansosi n'ekiteeka ebbali nyo mbadde nkujunjula ku by'emirimu abaana abasajja kye basinga okutegeera mbayita abazungu kuba bazungu era beeru kale bamanyi kyebayita obudde ekintu time bwe bategeera nti ensi zaabwe baagala zikulaakulane ne baleeta ekitweta shift work shift working ino tukola mu shifts okola emisana n'okola ekiro n'okola mutuntu n'okola olweggulo like depending on different shifts shifts okitegeera kati bwobeera ng'oli mu shift kangaye lya kiro ng'okola kiro mukyala ono meyakumanyirira kati wokyusiza akoze mu shift ya misana oshayina okupangapanga omubiri ogukunganya gumanyiire era ojasanga wiiki yeesoose ekunyiza ennyo oli mukumanyiira okumaho okooye obitegeera kati n'omugamba nja kwogera naawe maybe ayinza okuba yagala mwogere buli lunaku lwotayogedde naye nga ebigambo bitandika ddala amae bimanyi byeuganda oba ebyawa oyo yafunayo omulala anti akola boli online oluusi sometimes esimu oba kompyuta so ogiteekako nge intaneti yeebeerawo kimanyi ebeera online akofuna updates ki n'ekirala mu relationship okitutala esiprose olina okubeera nga twebuyangana okitegeera gwona bangane onlinegwona bangane online you see I'm online send me a message okitegeera enjawulo gyaba eri awo nekitompeereza message tukoze eki oyagala buli kaseera nze nga notandika okukola ki okusooka okuweereza message wesikwereza message n'oyombo banoonyiga so abantu balina okutegeera nti life kyogambanti life eyokukyeyonolinga ngaoli ewaka eyawukanamu eno obudde tubumanejinga nnyo buli kikikolo kikolera ku budde tulina osooka okumanya so omukyala embanga nkuwadde obudde kitegeeza mbanga nkuwadde obwo bwensobodde okukola ki kkiriza ogende n'obwo okitegeera ya watere kukundikako nnyo puleesya y'amaanyi kukola ki ate nawe obeere wavunaanyizibwa nnyo oba obeere wavunaanyizibwa ekimala onage nti osobola okuntegeera by the way problem esinga butategeeragana wakati waabaagalana ababiri omu alowooza ono kino ne bamugaana ebigambo oyo omusajja kati akafunayo omukyalo omulala takuba budde kati kati bakadama baayitirira kati alina omanye yemboozi ebeera eno naye omala kutuuka eno muganda wange n'okitegeera n'otegeera butusobeeyo nti ne bakadama tebalabika babula
sina mabula tebala yika tebali njo no kitegera nje ino biro refocuse tobala je ngeza ko kutangaza anti checho chivira ko okwaukana nza mukulaba okwanga ngatenda abachitono tende bisere bisinga mutu wangu lwakaukana naye bitandike bigambo bawakanja baby sweetheart honey bichibene bibira babafe Mwese negusuka no okola jukira bobe yugana na manyeja toke eno utanikile woko mbola jukira mave yugana na muku ataka na mulu de ane kati mkwati example asubira kasento gena mwa ngabuli na kubabuli mwezi nosuka no otoke eno obitegira no okono mwezi olusuka jukira kubidi ente talantini simanya bichi yere asubira kasete yonota kafuna kampani kugambe cha kutere rezambe nato inofuna pamiti hiko inofuna chi obitegira pose sifambo kati mwezi negugu wako kubanga wajana babanja akubanya notamwa dinechikumi okitegera yewe unosanga ndi batono nnyo mpozi abajanga aina family nga kyali kimukakata nnyo konyo to musara gwe yasoko kufuna obo musara gwafuna obo mutono atisina belanga akolachi nero mucharo ba ugira ufunda cha ino belanga kutegera nnyo mu guli nandi chino che chiriwo okitegera anti kana belanga akolachi nti omuvuka oba omwala yenna oba omwami oba omuvubuka kale kankirete mu ngeri ya kivubuka omuvubuka oyo avudde Uganda baludde oba yamuzaalamu omwana ne bwabate yamuzaalamu omwana naye nga bakola ki basa kimu atuuse eno myezi egi ebiri baawukanya kiva kuki ekyo kyenjagala obutangaazi kiva kuki ekisooka distance okyo bata social distance relationship Wino jima ze mchala wanga nemiye. Aho banji. Tukola nabo. Atakula nomo boza chichi. Umulanga ya gala kwe kuba. Umgama baba tukole chino. Nagamba ndeka. Nakula mini mini. Katipa mini mini. Bachiteke kari na kufongo wala. Kati. Nogamba msajia bandichi. Fume na yae nemi gozo. Ye. Bachiteke na alie nogamba wae. Msajia yae haika ina pala chichi. Nogamba msajja nga mukola naye akubaba okubi mpamvu akubaba okubi mpamvu kitalabika nga iki kumbe msajja watu aina ekikola ki ate nno kiri kuba maama baffe nakyo kisi kyangu okitegeera abawala abulaba jukira abeera mu kiyumba abeera omuki ate abamu balina obudde bungi okitegeera kati wemanga nze mukola ike kubawala abali mu biyumba nga ate nga balina basajja babaleka e Uganda ate abo babaana obudde okitegeera omusajja abaagala muteeke ku tensio mu kaseera abeere nga akola ki kitegeera naye nga onvuddewo ne tudda ku kyetubaddeko ekituufu ekiriwo mulina kubeera nga mwetegeera communication is key how when ne timing olina okutegeera ntayimize ntya omwami wange mukyala wange ate naawe ali eno sometimes amagezi genkuwa try to be responsible enough otegeere engeri omanejingamu relationship yo kuba sipesi eri eno ogimanyi tegeera twali twogeramu nogamba wa sipesi wali ozimanyidde eri bwe sipesi tesala kutta muntu nayeno gyangu omuntu okupa sipesi tegeera kubanga buli kimu kikusipesinga okujjako era kati nga musama ebbogo omuli kusipesinga Bogo muri distressing ali cha nawe. Okitegera. Katole mu munyogo. Kati we bus stressing. Kichi tufuze nsi. We munyogo ga munyogo ga nebo kutama. We bo cha nebo. Kati atonga te kone stress yo mujaya waka. Okitegera. Musaje atuka ne changa na kalwale. Na kina gamba lesha cha kalas. Kalas. Kancha soke ni kusete ni kola sente. Ndidayo nitereze byasoba. Okitegera. Yes. Ah kakati mukuru John. Yes. mu ngate tulandaze nnyo era zina ngate tulandaze nnyo njagala otubu wewulemu ko bo tutangaze muko nina kyenali nagamba abatulabe yo abali in the house nti abali mu nyumba abali mu nyumba twagala tutegere omwarabia machi asosola nze nali manyi ndi biri Uganda nti okusosola mawanga bichi nze nakiwuliranga Uganda nate bwojje eno mu nsi z'Abawalabu ate kikubisaamu emirundi mingi kati manyi banasajja bazanya gemu yaabwe kyekolojiko gemu okusooka kati
chovu manya katika okay ngovu tibo chonga tuna kwa muara masaja wina layers of management wachigendelele tikuwe wajeno walozo kwa kusanga muara bu agamila salamu alaikum abtorele salamu wasanga mu Nepal wasanga mu Hindi wasanga mu chingi yali mu management muara bu yasoka na afrontinga wa abantu abudala abayindi abayindi bali buli wamu Uganda wa tinosanga nga mukama wa muyindi ariwo osanga muara ari mu abinaberanga mu binyo bitegera kikitufu basosola yate sibona chingo bola abayindi tukola nabo bamanyi no muyindi gwosanga no yebuzo no muyindi we Uganda nga yesi za dara bulungi sibona ne majority bagamo muri amamba aberomu navumaganya ishika chona kati kishaba yindi ikisoka banabarabu aba omuntu gavu kikisimanyi okitegera osanga no mwarabu omuntu gavu sibunga naye ye banka ye ninga naye kali yakanya tegeza bulaka ye ninga kali yaso kali yana ninga akola ki nini sibwa hazimba ninga mwarabu mushi muntu orokuba munasi so nzono chenjize mu bachenda ba we nanga tuli so proud of our countries. Okay. Uganda munansi taba munansi. Naye ate eno munansi aba munansi. Bali tendeleza mosinga. Wabeera okanga omu katali omu afuna obuzibu. Oba omu Arabi omu we Dubai omu n'afuna obuzibu nga buvudde ko fe bakali as blacks. Mayiti. Basi wano tubo bafe ne tudde Kampala oba omu we Kenya na de Kenya. Ate bo kituke e Uganda. Ebyo byagulijjo bagamba kale kalasi zinegena mu maaso mukitegeera ekitali ki muzinesi munansi aba munansi obudde bwe bakola obumanyi bw'okola essaawa 12 munansi akola mukaaga yenanyenesi omusaala gwe babawa era gwa munansi kitegeera ekyo nkye balina minimum wage at least omanya nti kikinu kye nabalamu balina minimum wage bageza ko kizaho ati zibasasura abakozi baye muki mu budde kishiringa ekirungi n'ebisigadde muganda tupambana noto wobeerewo okay nyongera dala okubabuuza konti mujebaleko na dala abantu abali e Uganda bamama batata mukola kyama nnyo kutumbula program ya Feather House andi ngabwe nakutegezeza nti ocho ino kola gwe contribution yo waweri weri kwe kusharinga the house eno ogenda ku YouTube platform yafe o subscribing o sharinge then ku Facebook ogenda ku Facebook page Naren X Promotions kwe tuli wakatumutekayo tujanja waze then ekirala John ndabo obudde bututwalaganya nga tugenda kusibula njagala waliwo abavubuka kale katutwale wetu nti abavubuka banji bwe bajja kucheyo obuzina abwawe babulekayo oba bajja nabo obuzina mbasivumye yesebo obuzina mize bintu binene kinene singa wajja kucheyo ngoli musenzi muza boboza nga wajja kuche ekitambo neche kole nya ozoko kanosera oba tosera sijja kulimba psychological kati mind kati kituufu erosera naye okay yabadde nga by the way obuzina omanyi bali njogere gamba if you cannot change change will change you depending on where you are. You said if you sing bagame ese bunyuza muliro yeto wetu kiro kugunjuza muliro nga nawe kiitiridde kitegeere bo otuka abantu osoka ne wetegereza embeera bo waine fujjo nogamba kikyenjagale fujjo nokola ki naye ndoza ebitundu nga 8 ku 10 obuzina abuuka bajja nabwenu nambeera amalala olona afunyeyo omusaala gwa mwezi gumu aka n'ekizibu nga nakyowomanya omuntu ajja avudde kannabulemu amanyira kulinnya takisi na boda olusi ne boda atagirabangako kale nga boda na takisi we samumugumu agumukutte kampani emuleese mu mbeera yonna nga wenna yetandikidde obitegeera ginatandikidde kampani emuleese atuuse ali nnyonyi aze oluse obitegeera mu famire mu kika yasoose kasa agimenyeewo
Watu keno na yagala vibe jiteke waguru chibona msaji umwa ina ya tujele gango wajyo kenanga tulimu process za fetu wale tujele simanya wazimbie mwisha inga tonda funa sente tonda funa sente wameisa wango otia chikitu fila kwa mtu balaba mchiteke ina afujo mwezi ya funa gemituwa lukumi mwili ya satu tuke na funa kakade plus na saka yagala alinja kubuli omu wajiteke ina ya gala nonye biyokunywa biyokunywa kwa imani ya gala nonye uri chokuli ekiri eno tashagala kulya mmere ya kampani yalo jaja kulya ngamu atenge mitendo ya bay wana ibintu bya wana bya bay okimani buli ekifulumye na yagala akigule akigule we simu ezi ku mulembe njagala iPhone nata yagala okufitinga mu society eri wa ngana waluwo kudogo kudeka Kuzi yote, ense kulindi lide. Echono chibuzo. Mchitegele. So, obuzina wabana nabano. Haba singa tibabwela vila, wabwela nabu. Wango maite neteka likola, buli wamu kamera. Kamera uka weta lindo za wona vila, ni osura. Nena nungo geno kunaba, kamera wele kulaba. Nungo geno kunaba. Nungo geno kwe bata. Nena bategele. Mwoni ne kuni. Ya ingide wa mchitegele. So. Ndoze chatu tasa hako mateka kuwena ngagakule ni singa batuba mwishitekira singu batuba na hati teba lunda na hii kamera zezi lunda hati yeo hao mzungu wa kusingi mwishitekira ena chitu ya miyeko nyoku nino uzina busigala webuli ya bama lala gama lala manji mana baku beche yona bagamba bagamba hei bagamba chitu malala tugezeko chisa mwishitekira mkola gana mwuri ya labafunye kasende kati alaba leveri ni tashagara kwa lachi. Nini nimeze mirala. Ok, temusha wabantu wa mwema wa yugana nga mwagara. Ukunja honga akule merede. Eh? Wabanga akule merede terminate. Terminate. Ni wabanga usha soro mutileza nga chance weri. Yeah. Ok, tuyanziza nyo tuyanze ge mkulu jo niwe wali nyo. Yes, sebo. Sito na kubona wunde. Ilo ni wamukisa sebo. Ni wamukisa. Na ya nika mgana wange ukumpuli. Na yoda jonsi jimu kama ya manye. Ni ya nza mgana wange ukumpo wunde. Ogo. Usomese guanga. Zewe ni unabone tagedenga wunde muina. Kumiramwe jenja. Binji nyome tukendo kumanga. Ya, binji. E, nomba yida weba dentane kwa. Ketuina asonga jito wende kwa mbamu. Tetuina. Ya. Mbulamu. Tuja mojanga, tusomese. Tubabuli le chitufe chokola. Yes. Na bichi bibaino kuyitamu. Bichi bibaino kuyitamu. Nenga mchona. Akalowozo kari. Akalowozo na dala chembade. Ochinzije mukamwa. Ebisi inga oina kuyitamu kusomo zebwa. Okutuka kweche chirunji chobo ya gara. Yes, sir. Abana basi inga okusomo zebwa kuba wangula. Nibale merero kufuna chiba kwa lachi. Chiba gara. Ila banafe wanji bale mererwa. Nungulira. Mundi. Yaze noebuza nsonga chi bakubulira nsonga mtufu kasonga songa okitegeera ono nse sate munaku okitegeera nga kasonga songa loga yi chiti yaze ne yebuza ko oba na atwe buza kuna tumubulira mu mana yachusiza oba omulimu bayachusiza chi atumote dabanga tomno mu nagamba muganda wange jendi wocha like okola decision making etali nonji no saloma like musa out of frustration kwani no jebiri abantu bila frustrated na chusa ubumuri mu bakinenga yasinso bi ntono nyo kitwino okumanya abali eno tuina bakama bafeno ekyo tuna kitegera then gitugera kicho yagala okay ekyo no kitegera otegera tuina mukamao na kicho yagala eno segenda kutambulira bulungi okubekeyo n'emyaka 10 ne bazukuru babaje bakubekeyo amina mubere bulungi family yebere bulungi bichimu kitambule bulungi okay. Neyanza nyo neyanzege sebo amina nange neyanza sebo neyanzege bwetu cho bwetu bade mu program ya Feather House webali nyo webalire dalagwe munange ayekumira ku the house okola chamanyi nyo kulabanga otujanja waza ogamba nti tuli mabega wamwe okitegeera banange tubeyanza natera bwetu cho bwetu bade olunaku olwalero ate nate tufumba tuleta nabagamba nti tugenda kubanga tufuna abavubuka abenjawulo nga tuwayamu obanga batusomesamu ngeri ki gwo muvubuka ali e Uganda zoino okumanya bintu kibyo ino okumanya nga tunaba kujja kucheyo challenges ki
gwezo ino okubanga omanya gw'omuvubuka oba omuvubuka akola kucheyo challenges ki zaitamu gwe choino kola subscribing ku YouTube channel platform ya feyo ku Facebook page Darren X Promotions tuyanziza tuyanzege natera tusinkagane amina.